Abakyala baagala ki? Abakyala baagala ki? Kasolo. Akasolo. Baagala minisita Kasolo. Bangambye. Ate museka ki abakyala nga bunyumirwa nnyo. Abakyala baagala akasolo. Guys, I sell these cups. What? Do you want me to make money or you don't want? I have these cups. If you want them, each cup is 15,000. Any color you want. There is blue, green, orange, pink, purple. I have every color. Hey. Anonya chiwano. Achiniki. Abakadde tebeeba kazini sawa. Talina kubanga yeebase. Gwe, pana. Jajja akola chiwano. Talina kubanga yeebase. Your Excellency. Panda, you should kneel down, Panda. Your Excellency. Your Excellency. Panda, you should kneel down. Your Excellency. Kamukubira akayimbako wayo sanga banatuterako sente agenze. Hey. Yeah, in trouble. Okunyoka enkya ze sibaddeewo mbadde mu bikopo. Bamada msooke mujje. Mama Black Man oli otya nina ekizibu nti nalina abasajja bange babiri. Ng'omu ye bba wange ow'ewaka ng'omulala ye musiguze. Kati bwatuuka akaseera n'ekyakalana n'omusiguze. Era nali nakoma okwebaka naye nga mwenda. Era wayita weeks nga 2 ne ntandika okulwala ng'ennaku z'omwezi 28 Desemba. Era ne nzirayo mu kazigo kange ke nali mpangisa. Wayita ennaku nga 2 ne nzirayo ewa bba wange era ne twegatta kati ne wayita omwezi gumu n'enkizuula nga ndi lubuto mu February. Nti omwami wange ow'ewaka kumbe baamugamba obugambo nti nalina omusiguze era omwami wange ne yeekyanga. Kati natuusa ekiseera ne ngenda ne nkola sikaani mu Maachi nga nina wiiki 13 n'ennaku 4. Neewuunya kuba nali mmanyi nti olubuto lwa mwezi gumu era sikaani eyasooka yaŋŋamba nti nali wakuzaala nga 26 Septemba. Eyaddako ne ŋŋamba nga 2 October. Then eyasembayo ne ngamba nga 7 October. Era nazaala nga 7 October. So kati mada shira price nsobeddweka ne mu kibira simanyi kya kukola. Abaana b'obuwala byonna tubibagamba olubuto lwotangana toluwanya obudde. You sleep it with 2 men or 3. Toluwanya obudde. Basajja bagenda tusabula. Bagenda tusabula kweno post. Olubuto lwotangana kasita lutandiko gamba obaani toluwa budde. Obo agambye mu muyambe ebisajja bigendo tusabula embwa zitabaniza Falaawo ziyite obwisi.